mu Saudi Arabia omuntu ngo li Saudi Arabia ngo vuma mona tonna bakutambula you have not traveled so chindagala basoke bamanye omuntu oli Saudi Arabia mbo advise you haven't traveled ochitegera tonna tambula bona afuna mukisano jako mu Bungereza oba mu America kino mbabuliza teri atalota kutuuka wano muna mumulaba mumulabe ngabwe mumulaba ekitsoka kyabyo date kuli agenda kutuuka muna kwa baba buvuma tekuli agenda kumutuuka ekyo nkibala yirira bakiri muganda wange teri agenda kumutuuka tebamanyi goals za mwana oyo okitegera omwana avude mu humble background omwana abade hustler nga abantu abalala bonna obo okitegera kati gwe bwokere ekya ate siba redibo ate siba ebisiyaga enesi je tuli mu Bungereza kyenjagala abantu abasinga basoke bategeere nti eyo culture wano diringa dini ebintu bya rain baby eyeringa dini kyotayiza kujjawo Bungereza babagana mu World Cup okwambala gundi eyo bali bagala kwambala gundi ku mukono eyo flag ya rainbow babagana because it is their culture okitegera lwakanti bali munsi y'abasilamu wano n'abasawo abakola mu malwaliro tagaze bambala mu bulago kuliko rainbow okitegera wano buli wamu it is part of their life gobobanga sibikuli Davis yaga gobyo nagira obukaka kugina obujja ruda anti ndi musiya zo basiri okitegera nenga mutali mu kogere cho derrick ulida ko tebeta ga kwenyonyola ko nyo gundi Dubai nsi ya abaisilamu okitegera ne sibuli ali munti muchi sibuli ali munti muisilamu Dubai batunda mu embizi olwensonga nti aba mulimu abagwira banji nyo okusinga banansi baamo yensongola kibakiriza embizi munsi yaki okitegera ekyo gokita debali abantu abavuma munda banagezo rusi abamuntu kane batumulyange ne basikero basikiria atebe batu babo ababera abantu abavuma munda banagezo rusi abamuntu kane batumulyange ne basikero basikiria atebe batu babo ababera mu inbox derrick into sentia zetia Bungereza I have lots of messages nina message kuno kumbi buli runaku mbako mbukabeleza message Facebook ya muna abana bali kuli banji beba vuma ate beba jabu ini boxi ntu senti ya Bungereza you can imagine bende tumanyi manage msigare kugundi ku Saudi Arabia bichi wofuna chance jawa no ingira well and good ataka ima and I'm so happy for that guy. Tavuma musajja akola chintu che okitegera. Takera ko kunti akola live kuberanga discussing abantu ko okitegera. Aba bakaza abasinga teri ategomba kutuka kono tukirira muna in private okitegera. Nyongozo wa chikolotia. Wa chikolotia okitegera. Nebo zino likes tebazige mugenda kola live okole video chikubi bwatano but trust me ogenda kopa kubera na likes. Ojitegera buno bulamu bono omwana ono mwana ali blessed obulamu tebugenda kudda mabega ojitegera buganda wange ane bona che banonya ne tebagala ku checho ojitegera buganda wange atera abasinga okole byo nabali mugulya bali munsiza abawarabu abali ya Uganda tetugenda sanga muntu ali mungereza ngakoze live ali mukogera ku muna ate simanya rini bate simanya bichi ojitegera wemba yo muntu omugali independent ngamanyo kubasinga kitegeza ngali mukufuma Kwe katanku budile bambi mulimu ate bakadama mulimu bakadama abategera si bona nte bategera mulimu abategera abategera bangi naye abana ababo bwalo balaba bwofunye chance katonda nakuyamba nomala ku contract node Uganda ngobadde TikTok anga okola content wo bulungi notafuka notatuka ku level Phoebe jali because Phoebe ye muntu goyinza okulaba ati abadde successful okitegeera era singa abadde okuba abadde ayinzo kaneda kati Phoebe chances zo kuingira ne Bungereza ate kati azirina okitegeera oyazirina nawe ali mukuzimba profile okitegeera ali mukuzimba profile ye ne abana abasinga onumani bamalobudde bintu ebitaina makulu ne befula ababulirira